Uganda yegasse ku nsi yonna okufumiitiriza ku bulwadde bw'ennyingo era ng'abalwadde b'obulwadde buno bakungaanidde mulago. Bano basoose kufuna kusomesebwa okuva mu bakugu mu bulwadde buno ku ddwaliro e mulago oluvannyuma ne balyoka beetaba mu mikolo gye bategese. Mbaati bandoga embaata mu lubuto biki biki kati naye ne mmala nenjira nga tewali njawulo yonna naye nga najjanga lwa pressure. Mbeta nebwamu amagumba nebantwalako ne mugumbi eri wansi. Okusinziira ku bibalo by'ensi yonna ku buli bantu 10 abantu 2 balina obulwadde buno wabula ng'eggwanga lirina abakugu 2 bokka ate omu yali mu ddwaliro lya gavumenti e mulago. Kino kitegeeza nti abeetaaga obujjanjabi bwonna mu ggwanga balina kugenda mulago ate ng'akola olunaku lumu lwokka mu ssabbiiti. Akulira ekibiina omwegattira abalwadde b'obulwadde buno omulangira Jjunju Arthur Kiyimba agamba nti n'abasawo bangi tebamanyi bulwadde buno nga kino kibaviiriddeko okubutuuma amannya agatali gamu ne kibuzaabuza abalwadde abamu ne bafa n'okufa. Bajje mu ddwaliro kw'ebbanga limaze mu ddwaliro. Ebbanga limaze mu ddwaliro ndabye abalwadde bangi abajja ne bakugamba nti nno nze mbadde mu ba traditional practitioners bangi oli n'abanga abaddeyo emyaka 10 naye agenda okujja mu ddwaliro ng'engalo zakisogongobala n'olwekyo abantu kye mbakubiriza bajje mu ddwaliro gye bajja okufuna obujjanjabi. Dr. Maka Mukasa nga ye musawo w'endwadde eno yekka agamba nti newankubadde ng'obulwadde buno tebuwona abalwadde bwe balwisibwawo okufuna obujjanjabi bubakoseza ddala omuli n'okugongobala okulemala ssaako n'okufa. So bw'obanga ofunye obulwadde kisinziira ku bulwadde bw'oba ofunye nagambye ebika tulina over 10 bwe mubuyita bulwadde bwa nnyingo. Ne mu bulwadde bw'ennyingo tulina ebika ebisukka mu 10 ezijanjaba ya njawulo okusinziira ku kika kyolina. Ekigendererwa kyaffe kukumanya nti oli bulwadde bw'ennyingo n'ekika ky'obulwadde ne tutandika okujjanjaba ng'ennyingo tezina gongobala. Kuzigongobala eddagala lye tukuwa liba terikyasobola kuzzaayo wagongobadde awo tukusindika ne bakulongoosa kati tulina ekika ekirala nga osteoarthritis ekyabakadde ekyo basobola okulongoosa ne bakuteekamu ebyuma. Wabula obulwadde buno obw'ennyingo bwa bika bingi nga buli kika kitambula ku bwakyo omuli obuva ku ndya embi obukadde n'ebirala. Kisinziira ku bulwadde bw'olina so bintu bingi okusinziira ku kika kya arthritis ky'olina. Bw'oba olina osteoarthritis which is mainly a degenerative type of arthritis akabubi akabika amagumba kagwerera wetugenda tukula kyogola banga gwobusinga kubeera mu bakulu myaka 45 okweyongera waggulu. If it is rheumatoid arthritis tetumanyi ki kibuleeta naye tumanyi nti mulimu elementi ya genetics abantu ababeera exposed to cigarette smoke ne endwadde endala zetutera okufuna nga tuli baana bato especially parvovirus B19.